Kushamba Shape Up Uganda. Tuli mukulambule gwanga lya fe Uganda nga butununya abalimi abenja ulo. Twagalo baja guzanga tubawa magezi kebetaga. Okusobola kufuna munimiro zawe nga bwe bategeera enchuka chuka yobudde. Twagalo kubayamba okufuna amakungula amalungi nokongera kunfuna yawe. Tugenda kulaba engeri abalimi baffe gye basobola okufuna mukuwabula okuva mu bakugu baffe okukyusa ennimiro zaabwe zibawe amagoba nga bayiga mu ngeri ez'enjawulo. Mutwegatteko mu ngendo zino mugabane naffe abalimi baffe biki bye bayitamu ku Shamba Shape Up Uganda. Frob, ndoza tubuze. Tatunaba. Come on. Momisa farms yeru. Yeye nyinyi yeyo. Yeyo. Kali. Sikugambye. Aba ndi mtofu ndi. Nze manyebe arogwe. Kugambye. Wano like watofu. Eh, chechu. Ha. Bana. Alo alo mje bana. Tunabida wa. Family yo neri wano. Tunaba kuchi. Lero tuli Kirowoza mu Mukono. Je tukyalidde Moses ne Miriam Sabika. Abaina ettaka lya eka 3 gye bayita Momisa. Momisa ye Moses ne Miriam Sabika. Abalimi baffe bano bakolera wamu, bateesa ne basalawo nga bakkaanyizza. Kwegamba buli kintu bakikolera wamu. Ate si boboka, abaana baabwe abana ne bazzukulu baabwe 8 benyumiriza wamu mu mukwano gwe balina mu kulima. Omanyi okulima tehutegeerekeka, naye ng'okulima kwennyini kwennyini kye kimu ku kintu eky'omukisa omuntu yenna bw'akiyingira mu kyo tayinza kuteebereza. Kubanga obulimi bujjuddemu buli kintu kyonna ky'oyagala okulya, eba ennyama, gaba mata, magi, alina okufunamu ssente. Abalimi baffe bano balina ente, Moses z'asinga okwagala, enkoko Mariam z'asinga okwagala. Ennaku zino batandise n'okulunda obumyu. Ng'abalimi abalala bonna mu Mukono abawa omulimu gwabwe ekitiibwa, Moses ne Miriam balina olusuku lunene nnyo. Balimamu enva endiirwa, emboga, lumonde. Bakolanga ssente nnyingi mu nva endiirwa COVID nga tannatulumba. COVID teyatuyisa bulungi, luli twalinga basanyufu. Emyaka nga bwe twatandikira okulima nga tufuna ssente kati ne baleeta omuggalo. Ebifo gye twateekanga enva mu restaurants ne baziggala, ne tuwaako ne ku masomero ne bagaggala. Kakati enva ne zitutuulirira, enva bwe zaatutuulirira tandika okukyusa engeri y'okuliisa ebisolo byaffe olw'okuba enva zibamu protein ne vitamin, ffe tuzitema atema tugiteeka mmere y'ebisolo. Ennaku zino bambi emboga za Miriam si nnungi kuliisa bisolo na kuliibwa. Kyetuvudde tumuleetera Robina Nagaya, omukugu okuva e National Agricultural Research Organization, NARU, amuyambe. Sokubalaba. Tugende tuzirabe. Tugende tuzirabe. Newankubadde Miriam ateeka amaanyi mangi mu kulima emboga, ebiwuka n'endwadde bizisaanyaawo. Naye obuzibu bwava ku ki? Kubaba otunuulira ettaka lyo, ettaka lirimu amayinja olirimyeko nnyo. Kati gw'olinoddi wa support. Kati buli kinnya olubatu lw'amaniwa. Bw'omala okuteekamu olubatu lw'amaniwa, simba nga bwe tulagirwa n'amazzi zifune. Amaniwa kakati tumuyiwako bwe kuti yonna layini. Kutandika maniwa oli. Okay. Akuuma amazzi. Kati olubatu olwo lujja kuyamba ku texture y'ettaka eryo. Ebirandira gijja kutambula bulungi. Bwe mwateekangamu maniwa ne muyiwamu bedi yonna, awo kiba kitegeeza nti ne omuddo ogugimusa. Naye ky'ova olaba nga tugamba tugende nga tuteekamu sipooti mukinnya. Fuba okulaba nti omulimi oyawula akawuka ku ndwadde. Kati ennimiro eno erimu obuwuka ate n'ebeeramu n'endwadde. Obuwuka obumu obwogeddeko oyogedde ku makovu.
Uh-huh. Amakovu gaba staboni nyone bofu idali ne dagalo rusi tegafa. Tegafa. Engeri jika ino chechisere la kunguru. Mm. Mm. Botunulida ebikola biafi. Bilimu ebituli. Wanochira ganti munimiro yo mulimu ebiwuka nga katubite bisanyi mu Luganda. Mm. Waluo nebo simanyi mu Luganda babu yita aphids. Mm. Na ebo obo ekwekeno wansi kati obobu mara nebu skamu ekiri samu bikola veni mbuga neta la bikabulungi. Nebo otunulide nimiro. Erimu combination zezo fango infection za fango. Mm. Na ye fango tuina emboga ngeno gyolaba ogiraba bwe yavunze nti eno fango infection nyingi eno tujiita heart rot ate jukira enkuba bwe netonya fango infection fungus leta spores nezimala nezisasana buli munimiro kati embogazo ziloto zikirizanga kubera mu muddo kubanga omuddo guno gwe gukweka obuko obwo nobuko obwo olaba bwe kweka ekiro Nebuvayo nebulya kumacha. Atero obumu bulya kiro fuba okulaba nti maniwa wakoze mungi zisobola okugumira obulwadde nti bwe bujja ng'omwana bw'omuliisa abatajja kulwalirira buli kasi. Yerwanako. Obuuka buno nga tebunnaba kusaasaana genda wala butege. Okubutega tuina bubuloka bwaffe bwe batunda mu maduuka okukozesa ebyo byonna byonna kikuyamba ebimera byaffe bino n'otabanga buli kaseero ofuuyira kati ennimiro yeeno wagambye erimu amakovu oyinza okugamba nti buli wiikisi bbiri nsobola okufuuyirayo omulundi gumu sooka okwata ebbomba yo oteekemu amazzi agaliita 15 odire omunyo buli lita emu tujiteekamu grams 10 ye tablespoon emu jukira tulabye obuuka obuuka obwo busose ku ddagala eryo eritayingira munda nnyo nga dudu saipa akola bulungi tukola ebijiiko bisatu ze 15 mils kati fango infection otekemu makozebu. Mm. Ebomba jitekemu gramu zana. Mm. Bye bijiko bya almost bina. Nenga biliko omutwe omutono tono. Mm. Nejjukira nti bw'oba ofuuyira. N'obuuka buno bwekweka eno wansi. Twandibadde nga tufuuyira eddagala lyaffe mu biseera nga ebimera tebirina ki musulo. Kati essaawa ennya ziba nnungi n'olweggulo luba lungi. Buli lw'ofuuyira ng'omusulo kwe guli kiba kitegeeza nti concentration dose eri oligyabuludde. Naye ate jjukira era essaawa ezo bwe zibeeramu embuyaga empewo eyefuuwa. Tekyandibadde kirungi ofuuyire nga nozo ogitunulizaawo naye ng'eddagala ligende eddala nga ligende eri. Kati kirungi otayiminge nga ebimera tebiriiko musulo ng'ate ne n'obudde bukakamu nga tebuliimu mbuyaga. Twawuliddemu ko bubi nti twatandika omulimu gwaffe nga tugwagala naye ate ku nkomero ne gulabika ng'ogutulemerera abanga abatakoze bulungi. Naye tugenda kuddamu tukole. Ku luno nga tukozesa amagezi abashamba Shape Up ge batuwadde. Ku luno tezijja kulabika nga bwe zaalabise. Emboga n'amatooke byonna si birungi. N'ettaka ly'ennimiro nalyo terifaanagana. Ekitundu ekimu kirimu amayinja mangi okusinga ekirala. Naye olw'okuba Moses ne Miriam bakyayagala okulima ebirime by'ebimu, kikulu nnyo okukebera ettaka n'okuligezesa. Tuleese Ronita Kiza owa Vida Velde era tufunye ettaka okuva mu bitundu eby'enjawulo mu nnimiro. Twagala tulabe ettaka lino kye libulamu okuwa Moses ne Miriam amakungula amalungi. Hello. Abalimi baffe baasemba okukebera ettaka lyabwe emyaka 12 egiyise mpaka leero. Kyokka olwaleero beesunga nnyo ebigenda okuva mu kukebera ettaka lyabwe. Wabula Miriam teyeewulira bulungi era alina okugenda. Naye Moses waali ajja kumubuulira ebivudde mu kukebera ettaka.
katulabe bivudde mu mtaka jaffe twatandikide eno ne mu munimiro yaffe ya matoke kati nga tulaba pH waffe amala kati wetutunuira kalimbo wa fono organic matter tuli bubi nitrogen amala phosphorus ali wansi potassium ali waggulu era ogenda kwesanga wetuteekamu ebiriisa mu ttaka lino bijja kusigalamu okumala akabanga akawerako kati wano okusobola okufuna ekibala ekirungi mu matooke gaffe gano wetunaabanga tetunaba kusimba twetaaga okuteekamu kilo 15 is agricultural lime. Okay. Kati oyo lime oyo ajja kuma pH wa finger ali bulungi. Olaba side yeyo. Yalinga yaka. Ngabanga oyindagala njukiyeko. Nengulo yoko ku gundi agricultural lime ni masa yoko. Naye kati wano twetaaga kilo zaffe 15 okusinziira ku results ezivudde mu mukebera ettaka lyaffe. Kati wetunaamala enkuba esooka mu mwaka ejjawo wakati wa March ne April. Tugenda kwetaaga okuteekamu calcium nitrate kilo zaffe 10. Naye kati ezo engeri oziteekamu osima ne weetooloola ekitooke kyaffe noteekamu. Then enkuba eyokubiri ejja mu August September tugenda teekamu urea. Tujja kwetaaga kilogramu 7. Tulina obusa bwaffe obwente, tulina biosirale, tulina enkoko ne tuleeta obusa, ebyo byonna byonna tulabanga bigimusa. Ebigimusa bino ebya bulijjo bye tujja mu nsolo zaffe, evvu, birungi, birina kye byongera mu ttaka, naye ogenda ne weesanga nga ebiriisa ebimu bitono kati olaba evvu eryo liyamba ku pH. Naye ogenda ne weesanga phosphorus abulamu, ogenda ne weesanga mu ttaka mwali. Naye olwakubanga pH eri wansi nga ekimera tekigenda kusobola kufuna oyo phosphorus. Kyetuva tukola tutyawo? Kyova olabanga ogenda teekamu ono DAP then agricultural lime abalancing pH ekimera kisobola okufuna ki phosphorus oyo. Kati n'olabanga nitrogen mu ttaka. Oyinza obba ne nitrogen esaawa zino naye nitrogen ava mangu nnyo mu ttaka. Enkuba emutwala. Kyogereko. Kwegamba ne weesanga nga leero mwali naye mu myezi ebiri nga. Ekitegeeza otuddeyo ku mugaso gw'okukebera ettaka. Tuveemu ne kye tuvaamu nga kati bwe tuyinza okuva mu ky'ogenda okuŋŋamba. Si kyo? Butereevu. Mu mboga. Omukugu wa Feronita agamba nti balina okussa ekirungo kya nitrogen mu ttaka basobole okufuna amakungula agawerera ddala. Balina okussaamu kilo ezitaka wansi wa 12 mu buli yiika. Tiwisinga banga kose soil testing. Mba sinza kuonona sente mu mugiri fu. Wango bero ofuna kye weetaaga. Ate ku kya soil testing oba omulimi yenna kye kintu kyayitandikiddeko. Bantu bangi bafiriddwa ebirime byabwe. Kigambo ky'okukebera ettaka okumanya biki biweetaaga nga tonnaba kulima. Ekyo ekisinga okuba ekyalayisi okusinga okulima nga tumanyi kyakukola. Kigambo kyatuwadde ekyokuyiga kinene gwabadde musomo mulungi nnyo era kyakuyiga kikulu. Why from kibadde kitya? Kibadde kirungi. Kirungi? Kirungi, tusuubira ebirungi. Ebirungi biri mu maaso. Biri mu maaso. Kasita tukomawo. Ebirungi. Ebirungi. Turi ku kyalo Kirowoza eno mu Mukono tukyalidde Moses ne Miriam Sabika abaagazise ennyo abaana baabwe okulima. Tulabye lwaki emboga za Miriam si nnungi? Era tulabye obukulu bw'okukebera n'okugezesa ettaka kw'olimira. Kati tugenda kulaba engeri Miriam gy'ayinza okukuumamu enkoko ze nga zimusanyusa. N'okukakasa nti olusuku lwa Moses lulabirirwa bulungi ddala. Tukwaniriza nate ku Shamba Shape Up Uganda. Miriam ayagala nnyo okulunda enkoko naddala kuroyira ze 40 kubanga nnyangu okuliisa n'okulabirira.
Lwa kuba ekiyumba ky'enkoko ze tekitulabikidde bulungi. Era omukugu waffe Karis tagenda kulonza kukitereeza. Michael Omol owa CKL Africa akiriziganya ne Karis obuyonjo kyekimu ku bisinga obukulu mu kulunda enkoko. Gano ge matware ga Miriam naye tetumulabako. Chana Miriam aliddawo. Chana Miriam mukosefu muko. Tasobode kubera mu nga kibi nnyo naye ate tumusubiddwa. Ndakansubira onakola alajja kuba naffe. Yeah. Michael. Yes. Omaze okulaba faamu, olamaze okulaba chicken house, chimba ky'enkoko kirabye, kiki ky'olowooza? First of all. Ndabyenga temuyina foot bath w'onaabira ebigere. Ekisookera ddala, bw'oba oyingira mu kyumba ky'enkoko, oyina okunaaba ebigere mu foot bath. Bwe tutambula wabweru, tulinnya mu bintu bingi ne tuyingiza obulwadde obuyinza okulwaza enkoko zaffe. Teeka mililita 2.5 eza kupasaidi mu lita 10 eza amazzi. Oluvannyuma lwa wiiki 2 ezo zennaku 14 kyusa amazzi agali mu foot bath. Kakati nina abazzukulu. Kakati mugira ntya ne abazzukulu bano batasobola kukozesa bintu ebyo tubatadde wali mu lyango. Cooper side taina obuzibu bwonna ku bantu b'omu nju yo era osobola omukozesa ne mu nnyumba yo. Tuyingidde mu kiyumba nga temuli mpewo emala, nga kiwunya kalimbwe, tekuli bumooli bumala. Tusanzeemu kasasiro aleetebwa okuva mu nnimiro. Ekyo si kirungi. Enkoko zonna ziri mu kasenge katono, tekazimala. Yeah, so for layers, you need 2 birds per square meter. Enkoko ezamaji, wetaaga enkoko 2 buli square meter. Olwokuba, ekiyumba tekiyingiza mpewo emala, enkoko zirwala nnyo. Wetaaga ekiyumba ekiyingiza empewo bulungi, enkoko zireme kulwala buli kaseera. Ngaffe abantu, enkoko zeetaaga ekifo kigazi nga zeetaaya. Enkoko bw'ozirabye zibadde zeesindika okutuuka we zinywera amazzi. Bw'oba olina enkoko 3 weetaaga ebinywerwamu 3. Ebiriirwamu enkoko 10 zeetaaga ekiriirwamu kimu ekya mita emu. Karis atandikiddewo okutereeza buli Michael omukugu waffe kyamugamba nti kyetaaga okutereeza. Kuno kuddiza ddala bujja. Kati twagala tulaga abalimi baffe bwe kifaanana nga kiwedde. Come in here, Momisa, what do you think? What's this? I love this. Tugenda kweyongera okusinziira ku mukulu Karis kye yatukoledde oba kye yatulaze. Naye kati ate yatuzeemu okutuwagala bupya. Wakati ate tufunye ekifaananyi ekipya ekirungi nti enkoko ate bwe tunagiteeka mu mbeera ennungi eyo kati gy'erimu ezijja kwongera okukola obulungi. Okubiika obulungi, okukula obulungi n'okweyagala n'okuba ennamu okusinziira ku kyakoleddwa. So tuli basanyufu olw'ekyo. Moses kabula danduse. Banaga lesiyo. Kaombuseko. Gwewe sijja uwonawe tojjako wange. Bade mulya bintu. Era bintu tubiri. Kale se. Enimiro zigamba ki? Nimune nungi munaye. Tugende yolabe. Kale tugende. Ya. Yebale. Kale se. Ombuseko. Nga je tuli. Tulowooza nti kya magezi okwanjulira Dr. Godfrey Siruwu owa Naro. Ewa Moses kubanga olusuku lwe sirulungi. Kyetwewunyiza okubanga Moses ne Dr. Godfrey bamanyiganya okumala akabanga kanene. Naye ebitooke bya Moses biriko bizibu ki? Ddala kyabadde akola kye kituufu. Tukoseddwa mu matooke gaffe olw'embeera y'obudde. Tubadde n'omusana okumala akabanga kawanvu era nga tugenda kukyusizaamu ddala bulungi byonna bye yayogedde. Moses agamba nti akasana pereke kyakaayakane kakaza ettaka
kekale tile bitoko byokufa kubanga ettaka lyakala nga tacha asobola kusamu bijumusa birungi wabula Dr. Godfrey agamba ekizibu kiri walala kuba denga tutambula nsose nenda ba ennimiro yonna nga waliwo wola bantu kayovu yamulumba mwera kugira ne nonda akantu kan nuza bwe tukatemako antemeko tulabe nyagala mbalage mulaba obutuli tulibo obulapo ekyo kiraga nti kayovu yalimu kati ate kano yakasima n'akasuula awo ekitegeeza bwali bugendedde muno bwonna bwaddayo eri ne bwalula kati ate kayovu wano mu Buganda wano mu central yasinze okutta ensuku naye kirungi nti waliwo by'osobola okukola osobola okukozesa eddagala naye kisookera ddala kuliisa gwe bw'obanga obadde okirabirira bulungi ng'okiwa ebiriisa kayovu ono ne bw'abeeramu kyo kisigala kisobola okwerwanako nekikuwa enkota ennene naye bw'oba toliisizza akakota kajja kuvaako nga katono naye tulina ebiluusi ebituyambako okulaba nti oba kayovu atulumbye oluusi otera okulaba kaasa Mbade nga nekaasa nekyo kirwadde kyapo kaasa ye abazze kulya byana bya kayovu kati ye wabeera aba akulaga nti olina obuzibu wansi eyo naye ate naye oluusi atukosana n'asima nnyo n'afukulafukula nnyo naye ye ng'aba tazze kulya kino abazze kulya byana biri era w'olaba kaasa ng'omanya nti waliwo obulwadde bwa kayovu akawuka ak'okubiri nga tuvudde kayovu kekano ketuyita nematodes mu Luganda abamu ke bayita akasirikitu ekasirikitu nnyo nti tosobola kalaba n'amaaso naye nga ko bwe kajja kali emirandira gino nooza olaba wano emirandira gino gyakala ekitegeeza weekali akantu kano weekali era kabadde kalya ko kalya ne gikala naye ekitooke ne kisigalawo kibuyaga bwajja n'amenya mu jjenje kato kakati mpozi kye mbadde sikunyonnyodde nti oyawula otya damage ekoleddwa akasiriŋŋanyi ne kayovu kayovu bw'ali ekitooke atera okirya eno n'akisima era kyo ne kigwa nga kimenyese bumenyese era bw'otunulamu oba olaba nti akiryalyanga ebiddugavu ebyo naye ka akasiriŋŋanyi kalya mirandira gino ne gigira ne gikala nga bw'olaba gino nti kibuyaga bwajja tekimenyeka bumenyesi kisinduka kyonna kasita olabanka okusinduka okwo ng'omanya nti nabe yazze dda tulwanyisa tutya kayovu n'akasiriŋŋanyi kano kayovu nagambye ekisookera ddala kuliisa ekyokubiri singa oba otemye ettooke omugogo ogwo ogutema wano nga ku ttaka n'ofuna ebigogo bino by'oyuzaako bino n'obikkako kasita obikka wayitawo olunaku lumu oba bbiri kayovu ono ajja kuvaayo eri wansi ajje wano w'obisse ava wansi ajja wano w'obisse kati n'omugyamu n'omutta kati bw'oba oyagadde okukozesa ku ddagala osobola okukozesa eryaffe roketi naye ye roketi ajja kuyamba ku kayovu atajja kuyamba ku kasiriŋŋanyi kano kati roketi oyo ojja kutabula mills ataano mu bomba eya liita abiri naye bw'oba olinamu obusiriŋŋanyi buno bwo oba ojja kukozesa dudu gaadi okozesa mills 10 mu liita ameka abiri naye nga akolera ddala emirundi ebiri ekyuka takiri nattana akasiriŋŋanyi kano naye nze ntera nnyo okwagala n'okozesa watering can n'ogenda ng'ofuka ku buli kikolo singa buli kitooke kifunanga ekikopo eddagala eryo ne likka lijja kusangayo kayovu ono limutte kaakati ssebo mu bulwadde obulaba obulwadde obwo endagala ezo okukalirira bwe zityo nga tezinnatuuka kati obwo bwe bulwadde obukwata endagala bwe tutera okuyita black sigatoka buvaayo nnyo singa oba toliisa bulungi kaakati ekyo kikulaga kyolina okwongeramu kukagimusa oyinza okuba ngaokateekako ng'okakekkereza oba nga tokateekako bulungi kati olina okulaba nti oteekako akamala ate era n'okateekako nga mu biseera ebituufu nga bwetwayogera kale yagi kye kiseera tugende ekibadde
Bye. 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 B